Webalire ddala okubanga okyalaba National Agenda ku Urban TV. Ensonga gye tutunuulidde okusooka y'ey'omukago ogw'abanaffe ab'ebibiina nga bina NOPU, FDC, JEMA ne PPP. Inginiya, temuwadde bannansi mwaganya gulaba bukulembeze nga bukyuka. Bano kye bagamba nti bandyagadde bakirabeko. Dr. Siranda kye bagamba nti twandyagadde tukirabeko. Naye bano kaforceful ako mmwe ke kabatawaanya. Naye nga bubagamba nti ba mirembe nnyo. Naye akagamba ako mmwe ke kabatawaanya. Lwaki bannayuganda temubawadde mbeeryo balabeko ku kukyuka kw'ebintu? Ekyamazima ekyokulaba ku president omupya oba ono aliko ng'akwasa omupya ate naye n'asigala wano ng'atudde entende, teri munnayuganda alina amagezi mu mutwe atakyegomba. Nze nkyegombera ddala okukirabako. Naye tutandise okufuna omukisa. Mu butuufu bbanga lyemmaze nga nkola ne President Museveni sirabangako lwatuuse ku ddaala lya kutandika kwewaayo mu mikono gy'abano be bayita ab'opposition okutandika okubateera ekintu babe ng'abakitetenkanya. Ekyenteeseganya kyakyagala okuteesa nabo. Ekyenteeseganya kyagala nnyo. Naye ate kino kye yakoze ku luno ng'akola ne DP yabawadde kinene. Atya, twagenda ngera buli omu amanyi ssemateeka zakyusibwa wano na wali. Okuviira ddala mu 2025 nga zisirina mu Paalamenti ne bajjawo ebisanja. Bwe twajja mu Paalamenti tujjawo ekkomo ku myaka n'ebintu ebirala bingi ebiwadde gavumenti eno obuyinza bungi nnyo. Sina gavumenti yokka wabula pulezidenti w'omuntu omu. Ekyo mu ggwanga lyonna kiba kibi. Ekya pulezidenti yekka okubanga alina obuyinza nkumu nnyo. Checks and balance mu gavumenti zeetaagisa okulaba ng'eggwanga likola ki, litambula. Naye tutandise okufuna omukisa nti eyakikulembera okugenda nga akyusa ebintu ebyo yatandise kikulembera okubizza. Nti president addako asange enteekateeka ng'eri abaakola mu CA gye baalekawo. Omukisa tugufunye gutya? Yadidde n'akwasa bano aba DP n'agamba njagala tutandike okukola ennongoosereza mu ssemateeka ey'omugundu so si piecemeal, kwatako kano na kano. Naye mmwe muba mugikulembera kubanga point of view gye mubadde mulengereramu mulaba bingi osanga bye tutalaba kuba bino ebiriwo biyamba ffe tubifunamu. Akati mutugambe tuzeeyo tutya okulaba nga tutuuka mu ki? Ogwo mukisa munene. Bano baganye buganye opposition yenna yali badde yenyigira mu ogwo. Mugamba babba obululu tugine mu ssemateeka tuteekewo ekigaano okubba obululu. Mugamba violence polisi ina amaanyi maanyi gavumenti ekozesa amaanyi. Tugende mu ssemateeka tubiteekemu tubizeewo ekyo kye twagala. Kakati tosobola kukikola nga toli ne gavumenti eno kuba yeeriko legitimasi yaakyo onoogijja wa? Museveni we yajjako ssemateeka ng'ayiwambye mu 86 gavumenti yennyini yaliko yeyakola ssemateeka ono gwe twenyumirizamu. Bano bwe bagamba twali tumwagala nnyo okitegeera bamukyusa bamukyusa naye gavumenti eno yeyamukola. Kakati yeyamumenya. Kakati esazeewo ekoze ki? Olaba mu Kenya Pulezidenti Moi yakola ebintu bye bimu kye kyamuwangaza mu buyinza emyaka 37 n'omusoto. Yatuuka ekiseera ng'agamba njagala kubivaamu naye ngenda ntya? Bwe naatuula wali temunkuba amayinja, temumbuuza akana n'akataano. Bamugamba sebo tugeze mu Paalamenti mu gavumenti yo mwennyini tukutegekere ntegeka nti gwe tojja kugambwako kino tetujja kikubuuza na biri na biri. Bayita mu ntegeeragano tuyinza okubaako bye twewola mu mbeera ng'eyo. Kyennyini kye nkugamba nti kati bisobola kuyita mu kutuula ku mmeeza. Honorable Besigye ayina bingi byalabye. Lwaki tajja wali ku mmeeza? Ne babiteesaako ne bagamba naye wano tukikyuse. Mwanziba mu 2021 bw'agamba n'ekyanzibisa kyali kino kakati kino tukitereeze. Honorable Kyagulanyi naye n'atuula ku ludda luli nagamba nange mbiyingiddemu naye we ntuukidde ndabye ABC
Bwetutabitereza. Akati, batule ku meza. Bimale kugana. Eh? Olubalioke banenye Museveni. Ndia, otuise na ito ya gala. Ingini ya mumbera. Otuudisa. Mumbera ngeriyo ebibina. Obaba bikulembera tugezenga Meja Jeno Mugisha Muntu. Nga tabe tabiemu. Ya sigade bali. Echo chicha sobola well oli ayinza okunyoma amaanyi g'ekibiina naye buli kibiina kirina abantu bekigattako oba batono oba bangi na ideologies bw'abata beegaseeko nasigala yenga atudde era tannawulirwako kigambo kyonna tebamwetaaga bamwetaagira ddala nga bw'ogambye nti ebyobufuzi byakugattako buli gw'ogattako aba ayina kyamatalinga naye enkola ya kino Na zina wadeko na omu kubata deke mkono. President wa Jema. Na badena ye. Hakati nga tuge na omukago, omukago. Gata tu wako ze mukago. Yee. Kama na yu mkano kugwe ye namba bili. Kwa shi tuguita mukago. Tuwe rinya. Kali wetu wakeze kuchiwani konga joint statement. Abalabajita joint communique. Mumawanga agamu. Echo mukago na achikola chi. Nachi jawo naye kugenderera ki akatwagala kumanya kugenderera ki nge kigenderero kitufu olaba na yaki busa kankubulire muganda wange uwanike kiwaniko nga kino ate nogamba forceful means ngotaddemu amanya g'abantu kati omwenje we bamukuba akatayimbo oba natuka ke kintu ekirala nga mwagambye forceful means mutajetinga olaba obayinza okuyola mwenna Lwaki mwa government mukisate okwongera okufuna wesobola banyigiriza nga waliwo guno oguli ku meza ogamba nti mujje tutuule mu byogere mba wadde omukisa mwe mugendo bikulemera ne minister mulamba uyo muba wadde ewa constitutional affairs wamwe avudde mumwe banga lidena anvumye n'ensirika n'enjiga akati njagala muwo omukisa tutereze gwanga nga mugate tumwegatako Muba mwagaliza gwanga kweli. Doctor. Wati kubawa wechitala chitamani. Banu tebali mchivalo. You see, wobera nensi ngeringa jetulimunga Uganda. Ngolino mkulembeze akulembede emyaka jigenda mwana. Wobera ngo muntu agenda ku Mumazi ozinza nokwata ebisubi and everything, you know. But what are you aiming at? Kusomoka kugezaako kutasabulamu. So nze ndoza nti, ebintu mu opposition. By the way, tewali kintu kitakoze. Tukoze buli kimu. But the ordinary thing we are not done. Kwe kulowooza nti tuyinza okwengejinga regime in a transition. Of course, semogerere bench wanukayabikola ne Amin. Naye Na vyo biyari because ya yagala okutaa sensi. Of course, abantu bangi bavuma Amin. Nava Amin na bench wanuka. Nava mune baduka. But katilero tuogira ku bench wanuka. Because of zira boyateka okola. Tukoze bintu TDA, tukoze cooperation. By the way, tuakola ne People's Grand Coalition. Ne tukola tojikuata ko, which birthed reunion in Evamu, People power and early branding and HP. I think Chivina Che Honorable everything 4GC bichi and those all bulimu mosamateka bikirizibwa nti osobola okwekalakasa. But at the end of the day we end is up nga bize mu bintu byetu inakola. Netutambula netugenda ku mirimu one. A lot of those things. Netukola TDA, netukola IPC, netukola G7. G6 nsolo kusomera wane bintu bingi ne mu 96 waliwe ekintu Cecilia Ogwalo ne yegata ne Dr. Paul Kawanga Semogere and a lot of the initiatives ne nze ndoza nti first kibina kya honorable Mugasi kipya it is an old party that was registered way back chiri nabasambi abamu nga bakyusiza mijozi from a senior team olingo gula Ronaldo no mulete eno is that a new player we appreciate it mulimu abantu abaina bye bakoze nga baze mu politics but people like Honorable Goret have been senior servants
doing a lot of good job somewhere as a senior servant. It is important in tufuna abantu we but your name politics. So that wakwata ku police na chi tujao kiri kyo kuloza anti teriba na byafuzi basola ku interpreting akola police na chi and all those because she's a solid person. When you hear how she presents nebyakola, I appreciate nti ono muntu ali solid and is a great addition. So neze ndo zanti tukoze abantu aba bali solid. Kwa omulabanga yogera nawe is a person ali in the middle, you know. Radicalism yo ka radicalism alone tesobola teina room na munsi obuzibu obutusumbuwa wano Uganda ono boba adabu za nchechi ganye is kubera radical ku na kukiriza betu kulembera kutuloleza okubera radical chechi gambo kiri era cho ulira kibaleta forceful. That is the spirit of radicalism, civil disobedience, radicalism. Eba de concept ya Dr. Besigye tumu appreciating anti inache koze na yajukira anti era chaba twala munsiko they were radical but did we solve the problems of Uganda? We did not. Twachu se bipande byo mukulembeze na inga tetuchusiza bulamu bwa abantu bigenda chi. There are things that have been done nate irumu iyo techaliwo chenja galo ku encouraging abantu nti spirit nunji to join hands ifanana neje tulimu chenja galo gamba nti we only differ mberachi eranze ndoza nti nja kutuja kuongera ku kubanga oteka ku litmus paper area zinozonna area je bakoze eri techuka kona teri nyo chintu chipia. We have done them neenze ndogala kuba wa mukisanti tusobola okozesa abantu abatono like kono bogoleti nabalala because akoze nabantu abazibu mu local government na chi na delivering ebiriwo. We can try what we have never done. Mwami Museveni omukirizo okusayininga ku kigambo ekigamba nti peaceful transition. Even just to have a paper nentambula nayo. We are very tough negotiators, by the way. DP and its leadership there, tough negotiators. Ne we twali mu Lancaster, era voice ya DP yali very clear on the nation we wanted. Ben Chiwanuka history chai walwachi because he wanted the Ugandan Republic. Uchiraba. So fe we agree. Oba tujja kuba sacrifice, oba tujja kola chi. At the end of the day, we'll be thanking over thanking a Ben Chiwanuka kuchinchi ya kola. Mm. Echetage Uganda. Kwe kuborowinga Garang, John Garang. Ne Bashir. Omar El Bashir. Okubale tamu rumu okukiriza. South Sudan tayandi koze sayandi funye secession jeina. The secession of South Sudan took an initiative of engagement. Walino kuleta Bashir murumu emu ne Garang. Ngapali bayekera bekuba masasi. Okufune mirembe je wafuna Zimbabwe. Walino kuleta Morgan Richard Changarai ne Robert Gabriel Mugabe. Ine rumu okukiriza anti this is bigger. To get the few German kati, Angela Merkel, abadita weza government, vice deputy prime minister, ye lead of opposition, wa CDP, nebaleta ukole na wamu. Nsoro kusomera wanensi, ezi suse, ngazisi chezikoze. E Gambia, bago wa Adama Barrow. Ntira nyoko se example. Yaya jami bamu kubira ne simu na kubira Adama Barrow na gambo mpangu de congratulations katutegese tutia ha abantu ne batandika aba Adama Barrow na gambo tujja mutema mutwe tujja kola kino tujja kola tuti na gamba sina jendaga. Do you know the blood that initiative is took abantu ne bayiwo musayo kola chi finally agenda but there was a cessation in Akilizo genda. Uwinkutuwa alawa nechali ku ne Uganda, the story of Malawi. Eh? What happened in Malawi? Right now, Malawi tujisimisa ngezi eko ze transition. Na hii dewa denge engagement. Nebaleta ba civil society, nabalala nachi ina engagement. Bakirizo kudamuri ran. President nakirizari ran. Bamu wangu de, but after they had agreed to go in that line. So, Uganda, tetugozeseza kwa line ya kuogera ganya. Singa mwami semu ogerele,
kanjogere ku kintu kyinzo kutya. If the Kabaka of Buganda had done a negotiation and a discussion with Obote, maybe we wouldn't go yetugenze if they had not closed the channel of communication. Togalanga o channel ya communication kubanga abantu abayina obuyinza abamu batamira obuyinza, they can use it whatever way. Ngane president information kanto akamka akonyeko ate kirage ho ne bunnamugga ne nupu tiguno mukisa gwetu ina gwanja wulo mukisele chofa amending a constitution kitwaita kiri chatoji kwata ko twagi ne wa president Museveni alinze hone bobotho bothi na balala kubotho bothi yali chairperson wa kachiko kaligo hani tumugamba Mr. President tugenda kuwa chino cho sabi ekinsambu mweta mchiveo netu kanye tuzeo echa term limits zibe bili tugenda kuchizao. Ha! What are you talking about? Whoever talks about limits, is either unserious or an enemy of Uganda. Ngula vida darata ya gala chinducho nachona. Limits. Eyo statement ijijukila bulungi. Hadifeche tu wakola. Kwa dayo nitugama na hii tajia kubayo. Kutuo gira ganyafa wagino kuchikola. Tajia kubayo. Both. Chiteke mu report. Kufuru tugina kuchiza. Tumuwe chidi, neki no tuchikomye o. Term limits, era tuwazikomye o. Kakati saa wenu, kama ndi wamu signing, siza kuchipapula. Echigamba, transition. Transition chitegeza muja mubuyinza. Abuwe kaya, abuwe goreti, O chitege era. Meaning ti, chidi, chiyalimu chidi, chia madness, chidi, chiyatugamba, unserious. Ha, embera ya chuse nyo. Kati guno gwe mukisa gwe nyini guno guno. Era mbasaba mujje ku mera. Abantu banji baloza nti omwami tatukiriza ndagaano takola ki. Mwami ono tatacha dabuto nga bwe yali. Is also building on many things. Ate buli lwotwa mu isolatinga asigala tunula mu babe balina. Buli lwosembere mabega asigala tunula mu balina. Kati be baliwo. Wetagawo view endale mugamba, you know, there is something like this. Fe nga dipi tuwele duo mulimu. Munene, simu angu. Tuwa galaba na fibu na balo uzanti nchuka chuka. Era honoboma wa yalia yugira gawa. There are many Ugandans out there. Tubanonye, tubateke kumenza. Echintu cha tuwa galo kola chinene. Okuriview inga semateka. Ebintu bingi video overtaken. Semateka of year 95. E wali ebintu nga biali that time nga tuwabidaba. We believe. Wali ebintu vietagane okuteka kwe komu. Kusemateka nga tomalaga vichusa. You know, ngo yo kubye nchachinga. So, ono bona muga ne timu za kozevyo and many teams. I want to encourage them to continue doing cheva kola because peacefully. It is a sign. Nti wabaje wamu, we can be together and do something. The initiative is good. But me, I think nti bateke oko provision. Na fabali eno, they shouldn't attack us so much because fetulo wasn't this cooperation. Ye ya devalinga South Africa. Mandela baamu vuma. Wachimanyi depute wa Mandela. Yali omu kubali wa mtulugunya. Depute we. Abasi mtulugunya. Na ye South Africa. Because of the abuse Mandela went through. Era kugamba. If you want to overcome your enemy. Make your enemy partner. For you to achieve what you want. Never break the bridge. Destroy the side yeri. Kubo inzo kweta ago kuita o kuise mere uliukoru ane. For me, as Uganda needs this working together, transition, yelai ni mwetu genda, irando uzanti ingaba na Uganda. Tusoro kutukolevi intubio na okuenge jinganga tetule seba antubweru. NRM is a big cluster, a big stakeholder. Either they believe in NRM over NEDA, wali abantu nga basava even ze kuluwacho nga, but believe in NRM like a clan. Osanga na gamba, no, mzeiru wakubwa, but for us NRM is like a clan. You must engage them. Kwa togenda baku mako mulilo mchinya, enti obazike. Wanarona muga, nga tutunulira mwe, mochiaganye buganyi kuchikiriza. Nenga, mulinga abachimanyi nti NRM, ye biggest stakeholder
munchuka chuka je mwagala. Number 2, wakatinga abantu mubateeka teeka ate okubagazisa chemugula ate ne tulaba enchuka chuka ne mubukulembeze mu bukiiko bwa parliament. Omuntu kyeyandirowoozezza nti no, leader of opposition yandinywezezza bana abaliwo okwongera n'okuzimba obwesige mu kibiina, kwongera okuzimba obwesige mu balonzi, bwe mujjako mapenduzi nti olw'okuba ensonga, of course omuntu yenna gy'ayinza okulabira ddala nti olw'okuba yaleeta ekiteeso ekyajjako onero zaake ne mugamba nti tebandeko ono, nagwe nabadde njogera naye nti waliwo na ne ka closed meeting ke baatugobamu zaaliyo nze ngowa mawulire nenga wa mawulire waffe nti kaaliyo okuwanyisiganya ebisongovu mwami tebandeke bamulumiriza okubanga abaliira munda ng'ekigenge mbu mbu we butambala yamulumiriza nnyo owebbaale ensonga eyo eri tennaba kuguka tukyagizimba ate ne betubadde nga tulina mu palamenti tunywezezza bwe tuti ate nabo munyenyeza speaker of day agambye nti aa ono bw'abanga akubiriza standing committee emyaka gy'ebiri kitundu mumenye n'amateeka ga mutuuse ne kusa erimenya amateeka bannayuganda saagala ensonga za reshuffle ezaakoleddwa mu kibiina ku ludda oluwabula zibalumye mutima enkyukakyuka mukulembeze zibaawo naddala ku bakulembeze abaagala okutwala obuweereza mu maaso ekisooka nsaba bategeeza nti mu buweereza bwe tuyingiramu tuweebwa ekiseera twaweebwa emyaka etaano kitegeeza nti buli dakiika buli sekendi buli saawa eyitawo tuteekwa okugikozesa obulungi so ssebo wetuba nga tuli ku front line nga tulwana omujaasi yenna atandika okubalika nga alabika bamukubye essasi n'alemala ono okutukwakyamye kati oyosooka n'omuteeka ebbali olutabalo ne lukola kine lweyongera maso saagala reshuffle nedda enkyukakyuka zibaddewo kaakati olaba bano bano bwewalisose n'okubuza batumaze emyezi egiwera nga tetulina gavumenti chief whip obulema bwebadde batadde ku paalamenti so naye oluvannyuma lwokutu omanyi bye mutufiiriza kankubuulire nsaba okutegeeza batuwuliriza nti obukulembeze you are given 5 good years mu myaka gineetaano temubaamu kwemamaaza bino you know it must be useful time okulaba nga tutwala eggwanga maaso so nze nsaba reshuffles nga zikoleddwa tuleme ku personalizinga nti simanyi gundi era ne bano babadde nga babikola bw'abanga omuntu alaba pulezidenti alaba takyaliro yabadde nga akyusa se bwoba kuwa obukulembeze tusayininga terms and conditions kati nze ndi shadow minister it's a contract shadow minister oweebwa by'olina okukola singa oba tobikoze appointing authority soga nti namuga tubadde tusoboddeko ebbali so saagala nnyo kidibeitingako kubanga eyampa obuyinza alina ensonga lwaki amanyi yabumpa era ne mukubunzi jaka balina ensonga lwaki yabunzije kati okuteeka ku katebe bayinza okuba nga balina kye babateekerateekera ekinene ekisingakawo sebo ebifo tulina bingi so saagala tugetinge wared ayinza okuba nga batupenduzi waliwo ekinene ekisingakawo enteekateeka ya lope speaker bw'agikubamu naagaa nti kino mwamenye etteeka tanafuwa ekisooka nsaba okutegeeza nti tewali yanafuye aye tewali yafuuse w'amaanyi naye omanye ensonga nga zikyatambula saagala nnyo okuddira bya mukiyungu kutandika bbiyeta mu ddiiro ensonga ya mapenduzi n'ekyabadde ku fulo ya paalamenti kiweemu ennaku bbiri ojja kulaba ani muwanguzi ani anafuye ani so mu buweereza by the way mba nga muli mu buweereza tewabaako anafuwa tewabaako afunye maanyi kubanga mu byonna ebikolebwa twagala kulaba paalamenti ng'etambula leader of opposition tiyalesi abadde by the way kankuule leader of opposition wabanga alina enkyukakyuka z'agenda okukola saba mumanye nti naffe tulina bannamateeka nga pate nga opposition tulina bannamateeka katufe tulowooza nti tusaakinga busaakinzi thambu ne tugamba nti gundi tukuggyewo byonna bye twakoze twabirowoozezzaako era tulina basis kati tulowooza nti twazze buzi era nkubuulira nga ndi ku tv wano nti ezikyukakyuka ezaakoleddwa zijja kutuukirizibwa kubanga mandeeti yaffe ng'oludda oluwabula ku nsonga ya stake gundi NRM okuba stakeholder omunene mu byonna byonna ebitambula mu bukulembeze ekyo tukikkiriza naye ono stakeholder kyayina ali willing okukigabanya oba okubaako kyawaayo kyekiriwo kyayina kubanga twagala buyinza si ekyo tetubusaba nti lwakuba yaalina obutuwa
Na hiyo mbeda mikutu mwetuwari ise. Kulaba antitubugaba nako. Omukulu ya omanyi. Amazi wegaba gatambula. Gatambula ya mpaipu. Kati singa omanyi chigundi. Sige sivumye. Na hiyo omanyi amazi. Ebikere biebitele okutambulira mazi. Kati singa chikere chivayo neche chika mpaipu wete. Aga ingi deno gakomao. Aga vudeno gakomao. Kati jowa kutega ingi ya tekafulume. So chima chitegeza anti. Mkama wange si chikele. Ama chia chile chwele mazi. Zati guna usuro kumbule chia. Tule teche chizo kuzimiki. Nenda. Te wali aase mbami. Jinguwa deki zaku. Mchitegede. Kati mbuli ya chembante kaugwe cho mbuli. Ya chia chizimiki la paipu. Kale tugambo musenyu. Chengeza. Yera vyo na yu. Hati kakati wa musenyu ya chizimu chagulina. Njamazi wagaja ni speed gaso vlo kutuwala. So, chengeza ako kulaga. Mwili wili yokuturo kulabanga. Teguechi kamukaipo. Kakati gosho ina. By the way, kwa waba system wakua complete. Ote kwa kubango hii ingiza na ufurumia. Isn't it? So, chikele sebo sivu. Mbani kwa example, nakuli na mchalo. Ngatuse na amazi na batu yetela pipe to water. Era pipe wezo weziwa angazibi kidema zibukula. Kati nze ndabye ye chizibu eche wagamiza. Nechita kuka sigami ente omukulu chikele ilasi nachogira. Neno na ambuli denti omusenyu. Namunga chizibu chwa omusenyu. Basu wolo gugira. Amazi wagaja nesipi ilika kujia. Nolo aha good. Kakati echutu eche example yu jempate go. Soyo kuteka we jinji. Soyo kuteka we chikele. Nene ngeza kuka echintu chwa ne chizibu kila pipe negano kutamza. So mbotu wanga tugenda negotiations. Tuchimanyi bulu nyiti, nze sinyo manko stakeholder yena. Pati zizi nongabo tuwaze tuwogira nti, kebe PPPA ino muntu omu. Actually kebe ya honorable mjisha muntu etainaye wade muntu. Mm. Ideologies abo tuzeta. Kwa basa jawa bagezi nyono kankubuli. You cannot undermine them. So, nze chenalaba ku government yelimbu yinza. Ngekule mbira OHT wa president, Yoweri Kaguta Museveni buhabulwa. Echizi bucheba ina banyomi. Banyoma, teba wachitibwa. Omuntu ubuliwe kwa tobu yinza. Tolo zanti wana abatabuli na basiru. Atera, buliwe wanga choli na waliwa achagala. Oteko kuteka we mbeda esoboze sa. NRM uchuma niti muso bulo kuchuso bu yinza. Atena nabunda mwe NRM. Chisubo kila dola. Oshitagira. Kakati gwechechi kutesa we mbeda. Ejawo, enkizo zona zona. Ezinzo kusoboze sa abantu okwero ndira bakulembeze babwe. So, nga nkome kereza kunsongeyo. Nze subira nti interest ya fefe nabali wano. Kulaba gwanga litambula. Ekirungi ky'obulamu bw'omuntu nti tubeerawo ekiseera ekigere. Ate Katonda bwakuwa omukisa n'obako omukulembeze. Sirowooza nti yali asabye akalulu nga yagambye bamulonze nti nzize obba zingamya. Nti oba nzize okulaba ng'eggwanga lidda emabega. Oba nzize okulaba nga tuyiwa omusaayi. Buli omu bwajja waali agadde okulaba nti oweereza ekiseera ekigere. Nawe novaawo noleka nabala nibawereza naye ate wobalese toddira tafali munno lyateeka ko noleka ngo obajje kulevo ko babadde ate nobazza wansi obuwereza obali wadde so nze kyensaba bannaffe bano ba honorable sechitoleko lwakuba ndi nabo tebogera naye waliwo ebibuzo ebinene ebibatasobola kubuza mukama waabwe nti wokyogererako toya nti ogambalisha feze waffe naye ate za bano nzibu nnyo nze kyendowooza nti ngaffe abakulembeze ebizibu bisatu ebimenya eggwanga Uganda. Ekigambo ky'obutaba DP yeyino omulamu omulungi gwe nasinga okwegomba amazima n'obwenkanya. Obukulembeze buyitiridde obukuusa. Abantu kye boogera, kye bategeeza n'ekiri ku mutima bibiri byanjawulo. Kaakati buli wetujja mmeka wetujja mu ntegeeragana zino nga ky'otegeeza ky'oyogera kirala naye nga n'ekiri ku mutima kirala kitegeeza tumala biseera. Ky'okubiri is respect okuwangana ebitiibwa. Njagala nkubule buli wobeera ne banno nga tobawa kitiibwa. Kitegeeza tewali kirutuukibwako kubanga amazima tegeekweka. Nti buli wotuuddiisa kweno point esoose. Oluvannyuma tetujja kukiddako tetujja kujja kubanga tugamba nti oyo he's taking us for granted. Ekisembayo nti twewale nnyo ebikolwa ebireetera bannaffe abatuliraanye okulowooza nti bano be tuli nabo bali waggulu nnyo. Emikago ekibadde kigiremesa nti DP wejja mu negotiation. DPA gama ati nze nsala wenyo kuba nze nsinga abanja. Kati ya NRM gama ati kakati mwogera mwina kachi. Emanyi ya ine mwondu ya ino winza. Actually kati ya chizibu chewa ina ati Museveni is the state. Toya ula wakati wa President Museveni ni state. Tewali nja ula. Jichee chile mesa. Factors nozo nazuna zenkuwa. Do mtu tuina chizibu mtu buli mtu wa wanga alida mchintu. Ofuka cho. Buwa wanga alida mchintu ofuke chintu. No wanga docha ya ula wakati wa state institutions of government chovula antikati. Egwanga litambuzi wa ku directives. Directives eze simu,
ezebi wandiko, eza signs, banaba wangedene president, katono walaba president inga sasa, ngoba anyize kulisa manyanti agamba usirika wei chuto chogira. So, directives zizine ziwewa, bamuwa, mubikolwa, mkuogira, mubutakola, zona zona zidi. So, zenda waza antitufude kumulawa mbukule mbeze. Teya nzege, ziri edachika antono nyezi wala yukwede sawo mkaga. Njagala edachika zine sigarde, waliwa mkwanu gwange, mwela mwelavi wafe, waguma chisure. Abuziza kwa ayagala okumanya ku nsonga ya Kenya tujiigira muchi nga muenda kekatu obanyizo gamba ensi yonna by the way etunulira akalulu ka Kenya olw'ebyafaayo ebyali bibaddewo mu bbiri musanvu olwaleero buli muntu agamba Kenya eyimiridde te nayo mukwano gwange nabadde mubuuza tibiri biti yabere na Uganda emyaka kumpi nga 20 na gamba faba mtu waguze mmele tujitade munda. One, balabanti, the key players, abasatu, mubiri musamfu, iraka lulubaka limu, key players, uruwale longa ababili bali kusaidi emu, omunga alieka. Omuba mutunulira nti, emyaka jigenze genze, alimu musamfu musamfu. Omulalaba mutunulira nti, na haba demu, ingiri yobutali bulambu lukufu. Nadala mubia saint, oba corruption alina obuntu ntu bonji. Olwaleero mbadde ndaba Ipsos report, okunoonyereza kwe yakoze. Eraga nti mzee wa kazi, atambudde. Ne report yerenda eraga nti, ali wachiri kubitundu anamwenda n'obutundu tundu. Ruto nga achari eno wansinsi, wadde yabeerako nga atambula, mzee nga yabambaga. Ensiyo netu nolide. Tanzania yasindi sageno kutunulia vyo kulonda. Fe, banna Uganda, akalulukano, amidist, bulari ebintu, okwe yongera, mafuta gali nye, tuiseye vya fe, akalulukano katuteka waka kubwanga muenda. And so sene doctor. Ndina interest nyingi mkaluka Kenya. Hey. Olwa baganda banga abamu abali eri family yafa abamu bali eno abamu bali eno attend student omulungi owa politics wa Kenya na ye akalukano first of all kaimwa bakande tubana na ye ke yaudeme mirundi ebiri kalukano musanga koskalimu wa Jakoya kalimu Raila Amolo Odinga kalimu William Samoei Ruto ne kabera ne wamatui na ye akaluka nokagenzo kolebwa nga kavude mu arrangement ya handshake kubanga akaluka nokava ku election oino katambula ngo vira dale mabega na dala kusema teko mpya bakola referendum 2010 ne batandika ne bachusa mfuga ne badda ku baina chambers biri apa chamber senate ne babera ne lower chamber ne babera ne bintu amasaza counties anamusanvu mu masaza no musanvu gali divided wakati wa Kenya yaliwo wakati wa Nyanza central Mount Kenya western wali abaluya ne babera ne rift valley ne babera ne lower eastern mu basomali ne ku coast and then of course ukambani no wansi mu bakamba akaluke Kenya kali built okusinzirira ku blocks neba kingpin block chick so wote waina chintu chiri permanent ntirenze nemedde ku kino buli kalulu bazimba coalition mpya era coalition za Kenya zizimbiwa kusinzirira ku interest nti go to watch go leta chi fetufunye muchi kwigamba cake baino jigabana munsi nebangeri divided Kenya ili very central ku Uganda nti kubanga ebintu ebisinge bya maguzi ebita wano byonna tuli landlocked country biva Kenya Uganda ina border nga nyane Kenya eine nkuru biri eina Malaba eina Busia eina Rwakaka eina border Bukwa deni nebera actually ntone eri ku kubakara moja ku side za Narok. So ensi eyo nkuru nnyo mu bantu baffe tuosanga area y'Ebugisu eri waliyo babukusu
waliyo abaluya bogerera dala lulimi lumuno lwaffe nolwa bano Eliyazebusi yawo no wali abasamya nze mwendi omukubo ni mtubeera nabateeso bonaba abantu sange nabamu abamu bali eno Eliyazawa ali mu basebei tuina bakalenjin abaruto mu masaza gawa singishu masaza lya Elgoi Market esaza lya Nandi abo bonna bantu bo sanganga neno je bali na baluganda je bali era baulizaganya ogenda kuba kala moja masaza anga Pokot West Pokot na masaza anga Narok ne Kajiado kumpi bakala moja bo sanganga bali eno neno mu bamasai therefore finga Uganda tuline byo kuiga binji ne interest ze tupenga ku kalulu kabana Kenya Dr. Ngatona tuka kwecho nze nkasubire olwo kubanga obo okubaka emirembe kubanga omukulembeze agenda okuvaako alina enteekateeka gye yateekateeka okuwumula kwe okuyita mu nteeseganya of course mu Kenya yo miaka jo kumi for now Moi gundi ya singo bakala kata like 23 yali vice president era na yengeri je yaje yali vice president na ja ngago batalooza yo mtu ya singo kutulugunyizibwe nyo yali musomesa nafuka vice president so constitution semateka gobalina wa 2010 ya setting miaka 10 ne obo yagala nyo obato yagala todda dera fo chikukakatako okusetting engeri ya transition ne mwaiki baki yabikola teyajja nyo straight nenga yabikola the deep state na settinga Moi Uhuru Kenyatta naja na mudira mubigere bine birale bigenderako nafunanga kino nawe bwanga kino byo nabigira uko nti nange sigenda kudda mu president jukira kat president aliko tagenda kudda ne chairman wa coalition ya azimio la umoja ekibina kye cha Jubilee tekirese candidate na ye kye kibina kye kicheri ngo mukago gwa Jubilee I mean ogwa azimio la umoja azimio ilimupate abiri mu musanvu mwemuli ODM ye yalese presidential candidate Mwemuli na Kenya, ya Martha Karua. You know, ye ya lese vice president, gubaita running man. Mwemuli Waipa, ya Kalonzo Musyoka. Ye ya lese agendo kuwa chief minister, over prime minister. Kati ya bubo nawe nkusomera baina bloku kwebava. Odinga na respectinga, bibi inevyo. Odinga atekwa kurespectinga bibi inevyo for now. Along the way rumu batavuka, kumanga bakola ne Rainbow Super Coalition, ya jako, yajako moi nera ne batavuka wakati yao you know ne moi kibaki so nze ndoza ante chikuru mu byonna ayinzo buta respecting ebyo ne for a period of our transition enunji ebakweri for the first time mulimo obumulumulu fears ezili mu kubanga vice president na yeo amanya alieri yukira yaliko mu opposition ngaliwa mu ne Raila Navayo nagenda mu government ne yegata ku Uhuru Kenyatta muigai abegata na muheg jukira akaruka 2017 kaba maliriza gabagenze ne muheg abali emitwe mikuru ezale takavu yako so Kenya tetujira ba county etade interest the blocks zazo ze ziva ne interest ya transition era president akaruka no kali hingi tukubintu bibiri oliagamba yagala bottom up ayagala kuleta bana abatalete bali ya Alwansa dynasty kubanga ya kugamba na va from nowhere ne mfuka jendi kata agamba bano ba dynasty omu mwana wa president yaliko omu mwana wa vice president mwa Uhuru Kenyatta mwana wa Uhuru yatoko kuwa president wa ANC Raila Odinga mwana wa Jaramogi yatoko kubera vice president wa ANC kati ya gamba dynasty kakati ya gamba aleta bottom up abantu banabo bachuke nsonga ye economy nsonga munsawo Raila ne Martha Karua bakugamba we are the pair of safe hands tuleta reform credentials kubanga tosola kuwakanya Raila ku bintu byo kuransa reform bibaddewo multi party dispensation okudde Kenya ne bilale ebyo byonna kuva ku kitawe kati bo bakugamba tule safe hands ne pair of reform credentials ate aina record taba de corrupt all through atono neva kulaga anti wa de hasola amumiaka mitono bintu bya masi zo kufuna obugaga bwafunye tebira bikanga ko mu miaka jamaze mitono therefore finally akaruka Kenya tuina byetukaigira mu first ntewaliro lutalo luli permanent
nze ngo opposition abadde mu party singa emyaka mingi wano mu opposition tulowooza nti tuyina kyokuyiga Kenya nti osobola okukola n'omuntu n'abapata nawo n'osteba goolu osobola okufunamu Engineer, nze njagala otutunuulize wakati nga munnayuganda olwaleero amafuta agagula esirinji akakaga mu olukaaga akakaga mu olusanvu kasanvu oba akasanvu nga tubadde embeera buli omu alaba hiryoke munnayuganda abadde ayisaawo ebintu n'abireeta oluusi ne babimuseera nga tewaliwo kulonda munnayuganda oyo okulonda kwe Kenya akutunuulira atya ekisookera ddala bonna batadde ba president candidate awo kuninga nti wanoja tuwa ki ku price eno wanoja tuwa ki ku price wanoja kola ki Uganda kye tutaba nacho ekyokuyiga kye tufuna e Kenya kolaba Kenya bafuna obutabanguko mu 2007 ate watukosa nnyo obutabanguko obo bwabagala makubo etuyisaamu ebintu kuve mu mbasa obitu sen twakosebwa nnyo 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 kigende wala kakati Kenya ne bayiga abayigira ku nsobi zaabwe bwo comparinga ne Uganda tulemeddwa okuyiga twafuna obutabanguko ntalo sina butabanguko ntalo zenyini naye olwaleero wakyaliwo abagamba zivuge zigende zivuge kakati Kenya ofunye omukisa gumu osanga ekiguganye ekijiganye okufuna obutabangu Kenya atekati butunulide yesimbiyewo oluda luno abadde deputy president era akyali owoli Uhuru Kenyatta eyagenze oluda luli ati fe wano mu Uganda Museveni we yesimbawo nabo oluda ovuganya bano bakomerera mukomerere government yombi tekoze yo kantu nakamu yadde olugudo yadde ki amalwaliro muvuma muvumi oli kati omukisa bano gwe bafunye tosobola kuvuma Raila Odinga for example tasobola kuvuma Ruto ti government yamwe tekoze eki tekoze ajibadde ajikulembera yaze uwe taina kyasobola kwogera ku government kujibigisa kyebasaze okola kugenda individual Ruto wabbe ettaka ettaka waliba eryagundi negundi naye ino obugagga bungi lwaki tokkiriza lifestyle audit kati bagenze personal ekyo kisefu guarding eggwanga newe mbanga kuto obuyinza nsobola okuteekawo n'akakiiko kakubuulirizeeko kati olaba nti bali ku muntu enjawulo wakati waffe nabo ffe twataakinga Uganda yonna kati omusajja n'atuka n'okubuuza kiki esikoze ng'ono amuopozinga takiraba yadde n'akamu kakati ekyo kisefu guardinga tosobola kuvuma byonna byonna era ogamba gwe ng'omuntu ogw'omukisa munene era lwaki ngamba munene eri Uganda nti gugenda tutaasa akatabanguko ketwalabako mu 2007 kubanga abantu bano ku luno envuganya gye bagenzeeko ya issues si yakutabangula ggwanga lyonna era obatunulyanga bwe batambula ng'olaba bali ku mulamwa teri agenda kuleeta majambi agetwala baluli ona atemono ogwo mukisa munene nnyo singa bannayuganda tuyiga ekyo ne Museveni wano okumujja kukijja kuba kyangu ng'alaba tovuma orecognizinga byakoze kale enguudo okoze kubanga ove eno n'otuka eno mu lunaku lumu ekitaaliwo ekyo kikkakkanya omuntu oli ali mu buyinza okiraba nekikuleetera kakati bannayuganda nze ndowooza tebaba nakutya of course mu kalulu wabawo okusanyalala kutono nnyo naddala wiiki eyo era abalina ebintu ebiri ku mmeeri nga begenda kutuuka awo mu wiiki ejja oba eri eddako biyinza okulwawo kakaseera kubanga wabawo excitement mu busawo y'akalulu ab'amateeka bonna abakwasisa amateeka ebidduka biki baba batunulidde kiri kyakalulu nange nyingirirawo owa mu bukulembeze obujja attention yenna eba kuki ku kulonda naye tekijja kutwala bbanga ddene akaseera kajja kuba katono ate trade eddemu etambule bulungi kubanga tetusuubira nawulidde
gundi debate presidential debate Ruto jiita ba muobwo mu ngagamba sija njja kukiriza njja kukiriza ebinava mu kulonda nira we nabambi wakanya njja kugenda mu koti si singa lulio dinga we yagamba enkole ya chigwera wa aha singa odinga lulio yagamba yaga tetuja kukiriza na deno na akunga kastoba oba wa akunga na agamba zivuge tabuyeze so kakati emiwendo jijja ku jijja kusigala yoko waguru kubaye ne supply bade jijja kulwamuko nate tekajja kulwao nyo so bana Uganda babe bakakam tekijja kubaao nga kiri kyetwala bako mu biri musa ona runa muga kino gwo kitunuliro tya ze nebaza Kenya I congratulate them okuba nti ebyobufuzi byabwe bikuze okusinga bikulidde ddala okusinga ebyaffe nti bo omukisa gwe bayina nti abawe wachi baita thinking space abantu bawe obudde okulowooza ku bukulembeze kubanga bwoba manyi nti emyaka 10 omuntu tagenda kudda kitegeeza nti kikuwa time okuzimba kikye mulabe kino okuddako ekibiina ekiri mbwinza n'abalala kibawo obudde okweteekateeka kubanga timelines ziri very clear mu planning akonna mu byobukulembeze buli muntu lwamanya obudde kye kiddako mu kiseera kino kikuwenteekateeka ennungi ate nange eggwanga kiriyambako nnyo mu kuteekateekera eggwanga okusinga ffe okubeera byaffe byazaala kiteebereza kwegamba bya kivandulo so era nembeebaza okuba nti bagezezzaako tewali nseeta alina kusomozebwa ne bagezezzaako okutambulira mu nfuga ey'amateeka nti ate bo ssemateeka awo bagiwaako ku kitiibwa okusinga ffe ekiri wano kyentunuulidde ku nsonga y'ebyobusuubuzi Kenya y'ensi mu East African Community y'ensi ennene mu byenfuna era nga newankubadde nti ssente zetuwaayo mu mukago zenkanankana naye Kenya ng'eggwanga mu bannamukago ly'eggwanga lyotayinza kuyisaako maaso nti singa wabaawo enzingama yonna mu kufulumya kw'ebintu byaffe mu kuyingiza n'okufulumya n'okubanga nti Kenya yeyina omwalo gwe tutambuliza ebintu byaffe nti singa wabaawo obutabanguko bwonna kiba kijja tukosa naye era n'ebiseera by'okulonda transit free transit of goods tejja kuba ebintu okutambuliza byokutambula tebijja kuba byangu nyo wateekwa okubaawo okwesibamukko naye ekirungi nti because of the East African Community omukago oguliwo nsubirera ng'ensi twogerezeganya okulaba butya ndi kakiiko ka budget era nafuna omukisa mu June awo twali we in Nairobi and Mombasa okulaba engeri ebintu gye bitambula okusuubuligana East African Communities on trade barriers tukoze tutya okulaba nti tetuzingamya bya busubuzi kati mu kaseera kano nga tugenda okulonda nze nsuubira nti ensi zijja kutuula tulabe abantu muba how do you advise abasuubuzi nga bakola orders to avoid sente zaabwe okugenda ne baziweereza ate ebintu bimale banga nga bitudde so ng'eggwanga nsuubira minister ngojeko wa trade nene honorable Kadaga ateekwa okubanga aleetawo okuwabula n'okugaidinga abasuubuzi baffe mu butya mwe tuyinza okutambula mu butya bwe tunaatambula mu kaseera akaaka wiiki emu oba ebbiri nga Kenya eronda ekyokubiri nti kituufu ebintu bijja kweyongeramuko ku bbeeyi kubanga oba oyagala oba toyagala entambuza yaabyo munadda mu biseera by'okulonda no one can risk kuteeka kidduka kye kukuwo nti kitambuza bintu era wajja kubaawo okwokwesiba naye mu byonna nti at least ekijja omanyi kinyaga bitono tujja kuba tweteseetese naye era nga n'ensi erimu lwakuba nti kati waluusi wano obukulembeze tububalaatiramu abantu ne people relax on job beebaka oba talina kwebakira so ndoza kano akaseera kagenda tuyamba otulaga whether tulina obukulembeze obulowooleza abantu tuleme kulinda amataba g'embale kumala kuyola bantu ate ogire mbukamba twalirwa ebikunta so ensonga ze Kenya nsuubira ng'eggwanga nti kigenda kuba ekijomanyi ate nga n'abakulembeze batwala obudde okulaba nga tuwabula abasuubuzi mu kaseera nga kano oba ng'ogenda kuodaringa ebintu okuva ebweru oplanning otya okufa okulaba nti tewabawo idle capital n'abantu kufiirizibwa ssente zaabwe mbadde mmanyi nti onebona mugga tagenda kumisinga kino kinavudde sikyogera nti Kenya yamala kuyiga yamala kwekoona n'eryoka ebuuka olwabiri ebya 2007
badde mabega ne badda mukola semateeka mu 2010 2010 ne bakola semateeka omujja ne bachusa ni mfuga ne bajitwalanga ya America enozi ya balamu buli kimu ne ba ne bachidabulula naye manyi yali abidibaze yuli yalwako eyalwako yali abikoze ki nga buli kimu akichusiza kidde mu favor ye ate kiyambye Kenya sawa eno okukiriza semateeka gwe balina nikati baamu dabulula bonna bakwatagana abo bonna bolaba bavuganya musawo yasemateeka beeta bawamu ne bagamba katukoli ya process eyo yali Raila Odinga yali prime minister ne Martha Karua ne beeta bawamu abali abakivuganya nnyo bagamba opposition bwe tutereza kino ne kino kati gwe mukisa guno gukomiwe wafe chovola banumwa nga nupo eganya okujja ku meza ne president Museveni nga FDC eise mu bizibu ebyo byonna kano besigiga ne echaleta semateeka oyo gwe balina omulungi bwati era yali coalition yes they coalesced ne bakola coalition government kati omusajja agambye dipi kulembera ekisinde nga Raila bwe yakulembera ekyeri tukole semateeka gwe mwagala gumujja okukkirizaamu onalibo basibulire ddala ekyamazima egwanga likula bakulembeze abakulembeze abalungi bakola kinene okutwala eggwanga mu maaso naye ababi ate balitira ddala akati bwaba awensobi gavumenti y'NRM-ze ekoze omukisa gwe guno abakulembeze abajja abakulembeze ab'ensonga abasobola okuwuliziganya tutuule kyovula baneegayirira mukwano gwange honorable Goretti afune waayise eddoboozi nga bagenze mu NUP nti tutandika okutunuulira ku kyenteeseganya kubanga essaawa yeeno baga omulalu waakuweera naye njozaayoza bananakifuma nga bwe mbagambye ku lunaku lwa Sande ate tugende Kabimbiri twanirize Bishop Kakooza ku lunaku lwa Kabimbiri parish olw'ekifo nzigadde ndi engineer Kafeero Ssekitoole mana Uganda abatulaba abali eyo tulina omukisa nti Katonda yatuwa omukisa netuba nti fetu tudde mu position izi nezobukulembeze at whatever level we are abantu wetukulembera mutukirize tubawe leadership sometimes omukulembeze goyinza okulaba nti kyalabye si kituufu naye nga amazobirowoozaako Uganda etwetaaga fenna era gye tuyise wawanvu twekoonye tukoze ebizibu bingi naye tulowooza nti tetuyinza kukkiriza mwami Museveni NRM government kugirekera nsi yaffe kulowooza nti yokka yesobola ogirewooza fenna tusobola okubeera obumu era transition eno fenna tugatta wamu ne mwami Museveni mwali mbawadde example ensi zitwetoolodde bye zikoze okubeera wano ndowooza nti tusobola okukozesa omukisa guno ne tutereza semateeka nga Kenya bwe yatereza owaayo abatuli ku boda abaganda baffe n'abalala akaluko nawe kabakali tukozesa ebintu sparing ire n'ebiriwo kubanga wayinza okubaawo okuggala entambula nakyo lwakalukano Katonda wanaaba yagadde nange nja kuba gye ndi nja kuba mu ssaza erya Nairobi ngende mu ssaza erya Wajia ne Mandera ku arrangement yaffe mwendi mulala ge ndi assigned okubeeramu era olwokusatu sijja kuba wano naye nja kudda wicheri tusobola okwogera ku bye tuyizeemu naki ono bona mugga obukulembeze changes zibaawo naye speaker ono ya borrow is the president ate kiri ku answered speaker Rebecca Itwala Kadaga FDC yachusa wakati nechusa Cecily Ogwal speaker yabagamba kuba commissioner nebifaawo ekyaliwo ekyokukyeringa kakiiko kakosase speaker yabagamba nti paka tamu ngeweddeko so ndoza waliyo president eziba ziliwo ne rules of procedure so but changes are very healthy they are very normal and will should always appreciate and support the next leader abaze mwebale nyo tubagaliza mirembe abaka ba parliament njagala okwesa platform eno yes, ono bona mugawa ali wano ete yatulira ddala munda
Onyambako, kubanga tweta agaba abantu abalungi. Wansa bila kalulu bante. Echo kuchusa, Honorable Sandra yali tubulide nti waliwo yali ajiddwa ku budget committee nga NRM ye mujja kunga n'ekiseera ekinnaggwayo. Sekitoleko mmanyi bulungi. Naye nsaba okutegeeza abantu Katonda alina ensonga lwaki yatutonda nga bantu n'atatutonda nga nsolo. N'atuwa okutegeera okw'enjawulo okutusobosa okwawula ebijanjaalo mu mayinja n'okumanya ddi lw'osigane bw'okungula. So echi solution ya bino byonna president akere ku machatu buli enti sigenda kuddamu kwesimbawo muteketeke bulungi sabasajja Kabaka wangali tweyanze genja galabe bazabatambudde ku national agenda ku abantu byonna ku lwencha esawanya ejja kubanga edibwamu mbagaliza ekire kirungi.